Nkwaniriza kugwe munnange achaje kumideko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owenda balanga buko bachagwe akala matendo nze nkoboza kona tera uruna kolwalero kansubire nti munnange oli bulungi munnange unakolwalero era nzikiriza nkutuseko ebigambo ebirala ebizibu mu Luganda era nkoluna kolwalero ntandise n'ebigambo ebiri munnukuta eyanna Ebigambo ebiri mu nnukuta eyanna tutandise n'ekigambo ndalage. Ndalage eba ntaalu, mpappe, ntanga malale, musegula. Bw'oba tugambye musegula, mpappe, ntanga malale, oba ntaalu, osobola okugamba nti omwana oyo nno ndalage. Tulinamu ekigambo ndola. Ekigambo ndola kitegeeza ekintu ekyobuwa oba ekyobwereere. Kyekiyitibwa ekyendola. Ndyanga. Endyanga eba nsawo. Endyanga eba nsawo. Nfeete. Nfeete oba enfeete gaba amabega. Mabega ga nsingo ku kkosi. Kakati gwe munnange ampuliriza ensingo yo emabega yawo waayo wano weekoma ate ebibegabega we bitandikira oba omugongo gutandikira okukka we wayitibwa enfeete. Ngadya. Engadya kiba kirowoozibwa nti waliwo ensolo egadya zinnaazo eyinza okuba engo oba empologoma enkadde eyinza okutta envubuka mu kuteega enteege. Eyo nno yeyitibwa engadya ngajaba. Engajaba kitegeeza omuntu omunafu ennyo luboje. Oyo nno yabeera engajaba. Njegoyego. Njegoyego nno buba busammambiro oba ndeboleebo oba lugwanyu. Bw'oba togambye lugwanyu ndeboleebo oba busammambiro ogamba nti njegoyego. Nkerettanyi. Enkerettanyi osobola okugiyita encwampa oba enkucwa. Ebyo nno bye bigambo by'Oluganda by'owulira naawe n'osamaalirira. Tuyinamu nkongolo. Enkongolo ebeera emmekete. Engwanguli owulidde agamba akasajja ako nkongolo. Akasajja ako mmekete. Akasajja ako ngwanguli. Nakakuliri. Nakakuliri ekyetippu. Ekintu ekyetippu kyekiyitibwa nakakuliri. Kiba kyekwafu wamu nga kyekutte bwe kiti. Kyekiyitibwa nakakuliri. Nammoge. Nammoge liba ttooke. Nammoge kikozesebwa ku ttooke nammoge. Ekinene osobola okugamba nti ekintu ekinene nga nammoge kinene nnyo. Naye nga ettooke ddene lye liyitibwa nammoge. Nnimi. Nnimi kitegeeza omuntu ow'ennimi. Ye muntu oyo ajja ku banne ebigambo. Omuntu oyo tugamba nti wa nnimi. Nnyonjo. Ennyonjo kitegeeza amakabi oba amatabi g'omuti nga gakembeddwa ebyayi oba omuguwa kubanga omuntu atuulamu aba muyonjo. Eyo nno yeyitibwa ennyonjo. So ng'ate era ennyonjo osobola okugamba nti ye mmeeza etuulwako abagole. Eyo nno yeyitibwa ennyonjo. Fenedda nabalanga buko bakyaggwe bwe wabangawo omukolo oba naddala embaga nga batema emigogo ne bagibugiriza bwe bati wakati waajo ne bakubawo ne bayiwamu ettaka waggulu ne basasirako essubi kati nno nga waggulu awo abagole we banaatuula. Eyo nno yeyitibwa ennyonjo. Nsanke. Nsanke oba ensanke kitegeeza omusaayi ogutiiriika. Yeyitibwa ensanke. Ntomo. Omuntu akasuka oba afumita n'atasubwa kuteeba omuntu oyo tugamba nti wa ntomo. Abange ebyo nno olowooza si bye nsobodde okufunira olunaku olwaleero. Ninda mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala. Kankuwa ate erya ndese nzire nnabalanga bukoba kyaggwe nga tebunnaziba.
tudingana ate mu kitundu ekinaddako. Ayi Katonda, kuma namulondo.